Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo, mbago mbago kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakikaana mwena abampuliza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne ey'obweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa, Katonda atudde munda mu gwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo takkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisuule mu gguluka, weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa ey'akadde kano eva mu baganda baffe aba Sseŋŋendo ez'obwaddungu obwawamu. Topiki eri kujja ebijjukizo ebikola omubiri ogw'ebijjukizo oba gye twandiise nga library yaffe mu mibiri omusanvu egikola obwakatonda bwaffe. Weewaawo. Egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tubalamusizza era tubalamusizzaako mwenna ebitonde eby'ekitangaala. Yeffe abatuuze abasengendo ez'obwaddungu abamanyikiddwa nga the Arcturians mu Lunyanyembe. Tujja nate mu mayengo ag'ekyompowooze ag'ekitangaala okusobola okubeera nga tuwanirira okukyusibwa kw'ensi yammwe. Abaagalwa, tuyaayaana okubeera nga tubawanirira mu kubeera nga musembula mu ntegeera yammwe n'emibiri gyammwe egyo egikola etterekero lyammwe, ebyo etterekero lyammwe ery'ebyo bye muyiseemu n'engeri gye mulabamu ebintu, musobole okubeera nga mulinnya mu myaliriro emiggya egy'ekitangaala. Abaagalwa, kino kijja kubayamba okusobola okubeera nga bubeera bumu era mubeera bumu ebuziba, era mufune okutegeera n'okumanya okuva eri abaluŋŋamya bammwe n'ebitonde byonna ebiri munda yammwe era ebiri mu butonzi mu butonzi obwa Katonda obwo obuyagala okusobola okubeera nga bubawanirira mu makyusa gammwe ge mulimu. Abaagalwa, okusobola okubeera nga okyusa endowooza yo, etterekero lyo ery'ebyayita lirina okubeera nga likkiriza lirinnye mu myaliriro emiggya egy'ekitangaala. Kino kiba kitegeeza nti oyina okufuna okutegeera n'okumanya n'okusobola okubeera ng'onyumunguka mu kitangaala. Era kino kiba kitegeeza nti oyina okweggyamu ebifa ebirowoozo n'ebyo byonna ebiterekeddwa mu mubiri gwo ogw'etterekero. Mu kukola kino kitegeeza nti okkiriza obyeggyemu, era mu ngeri eno okkirize oyingize ebyo ebiriwo mu mwaliriro omuggya bisobole okubeera nga bikuyamba okukola ensi yo gy'obeera olimu, era okyuse endabayo ey'ebintu mu nsi ey'akaakati. Nga bwe weggyamu ebyo byonna ebikukutte munda yo mu mubiri gwo ogw'etterekero y'ebyayita byo n'ebyentegeerayo, ojja kufuna okutegeera n'okumanya, otandike okubeera nga olaba, owuliriza n'okutegeera ebintu mu ngeri enjerufu era nga eriko enkwaso ey'obutegeevu. Abaagalwa, kino kiba kitegeeza nti oba weggulirawo amayengo go oba amaanyi go eri ebijja, eri emyaliriro emijja, eri okwogeragazanya okujja n'ebitonde ebirala, n'okutegeera engeri gye basobola okubeera nga bakuyambako mu lugendo lwo lw'olimu olw'amakyusa. Abaagalwa, mu kino tuyagala tuyogere ku nsonga gy'osobola okubeera nga wejjamu amaterekero ago ag'ebirowoozo ebitudde mu tterekero ly'omubiri gwo ebitakuweereza mu lugendo lwo. Mu kino tukwaniriza omwagalwa oteebereze etterekero oba ebyo by'oterese ebyayitaabyo oba ekirowoozo nga kiriŋŋanga omwetooloolo oba nga kiriŋŋanga kabbaaluuni. Ekyo kiba kitegeeza nti eyo y'enkwaso ebeera ekutadde mu bijjukizo ebyo oba mu birowoozo ebyo, era nga ke kabeera akaguwa oba olulandira olubeera lukusibye mu bijjukizo ebyo oba mu birowoozo ebyo. W'obeera nga oli bumu wamu n'obulandira obw'ebirowoozo ebyo oba ebyetterekero ebyo nga bikyali mu bulamu bwo ng'omutonzi, kiba kitegeeza nti bigenda kubeera nga bikosa entegeerayo mundaayo n'eyo yonna ekwetoolodde. Kino kiba kigattibwamu n'amakyusibwa go mu lugendo lwo. Naye w'okkiriza ebyo ebibeera bikwatidde mu tterekero eryo bikuveeko, era osale obuguwa obw'ebirowoozo ebyo n'etterekero ey'ebyo ebibeera bikwatidde mu nsi eya wansi, kino kiba kitegeeza nti ogenda kubeera nga otambulira mu bulamu obw'okwejja mu busibe, era ofune eddembe, otandike okubeera nga olaba ebintu mu ngeri ey'obwerufu, era otandike okubeera nga olaba emyaliiro egy'ekitangaala mu ngeri enjerufu. Mu ngeri eno we twogera ku ebyo ebikukwatidde wansi, tuyogera ku birowoozo byo, tuyogera ku bijjukizo byo, ebyo buli kiseera by'obeera owambaatidde mu nsi yo, era nga buli kiseera oba obiwa amaanyi. Mu ngeri eno obeera obyaniriza okubeera nga bitonda ensi yo mu bulamu bwo. Katukuwe ekyokulabirako. Wandiba nga waliwo ekijjukizo okuva mu buto ekyakuleetera obulumi obungi, ekikuswaza era ekikuleetera okutya. Ekijjukizo kino oba embeera eyo gy'obeera wayitamu ebeera ekuwamba ekukwatidde mu nsi eyo gy'oba olimu, era nga tosobola kubeera ng'oseseetuka kubanga ebeera obeera otonda okusinziira ku birowoozo ebyo. Kino kiba kitegeeza nti waliwo olulandira olukukwatidde mu mayengo ago, era nga buli kiseera obeera obuwa amaanyi go. Kino ne kikusoboseza okubeera nga otonda ebintu ng'okozesa amayengo ge gamu. Buli w'ojjukira embeera eyo gye wayitamu, okutya kwe wayitamu, obulumi bwe wayitamu, oba empulira yonna gye wafunamu, kino kibeera kikuleetera okubeera nga otonda ensi ye ey'obuliwo ku mayengo ge gamu ago. Omwagalwa, ebiseera ebimu wandiwulira nga toli mu mayengo ago ag'ebijjukizo ebyo, era ng'ebiseera ebimu bikuwuliriza bikuleetera obulumi bw'amaanyi nnyo w'ojjukira embeera eyo gye wayitamu. Naye kino kiba kitegeeza nti amayengo ago geetaagisa okubeera nga gasaanuukizibwa oba gakolebwako gave mu nsi yo. W'onakkiriza empulira eyo ebeere ng'ekuvaamu, kiba kitegeeza n'ebyo ebibeera bikukwatidde mu mayengo ge gamu bigenda kubeera nga bibula okuva eri ensi yo. Abaagalwa, etterekero libeera tterekero, era nga weewabeera ekkuŋŋaaniro by'ebyo by'obeera oyiseemu mu bulamu bwo buno n'obw'emabega. Buli w'obirowoozaako n'otafuna kyakuddibwamu, n'otafuna mbeera ekuleetera kuddibwamu mu ndaayo, kiba kitegeeza oba n'otakyukakyuka mu ndaayo, kiba kitegeeza nti liba lifuuse etterekero. Amaterekero agamu gano gasobola okuteekebwako, kubanga amaterekero agamu galeeta eddembe, galeeta essanyu, okwagala. Ago go gatuukiridde, era nga ge g'amayengo ge tuyaayaana okubeera ng'okozesa okutonda ensi yo ey'obuliwo. Era nga tuyaayaana okubeera ng'otunuulira ng'okozesa endabirwamu ey'eddembe, ey'essanyu, ey'okwagala, okusobola okubeera nga otonda ebyo by'oba otonze, mu kifo ky'okubeera nga okozesa enge, okutya n'obulumi. Mu ngeri eno omwagalwa, bw'obeera nga otandise okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya ku ebyo byonna ebikukwatidde mu nsi eya waggulu, I mean ebikukwatidde mu nsi eya wansi, n'oteebereza ku ebyo ebikukwatidde mu nsi eya wansi, era n'olaba nga waliwo olulandira olwo oluyingira wakati wona n'ebijjukizo ebyo, kiba kitegeeza nti obeera otambulira bumu wamu n'amayengo ago, era kiba kitegeeza nti oba ogawa amaanyi. Mugawa amaanyi n'otandika okubeera nga otonda ebintu nga okozesa amayengo ge gamu. Omwagalwa, kino kiba kitegeeza nti weetaagisa okubeera ng'ogejjamu. Oba weetaagisa okubeera nga oyigamu okuva erigo. Naye w'okkiriza n'okkakkanya ebyo bye wayitamu n'obizingako n'obiteeka mu tterekero lyo ng'omutonzi, biba bireeta amagezi mu kifo ky'okubeera nga bireeta bijjukizo ebyo ebikuteekamu okubeera ate ng'otonda ng'okozesa amayengo ge gamu. Mu ngeri eno omwagalwa, tuyagala tudde ku mutendera omulala, engeri gy'osobola okubeera nga wejjamu akakunizo kano ak'okubeera bumu wamu n'ebijjukizo ebyo, osobole okubeera nga ofuna obusobozi okubeera nga olinnya mu myaliiro egy'emitendera egya waggulu n'endaba empya ey'emitendera egya waggulu. Kye weetaaga okusooka okubeera nga okola kwe kubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya ku ekyo ky'oyagala okubeera ng'oggyamu. Kikkirize nti tonnaba kubeera nga okyejjamu okuva mu nsi yo. W'okikkiriza nti tonnaba kubeera ng'okyejjeemu, kkiriza nti waliwo akalandira akakukwatidde era oluwuzi olukukwatidde mu mayengo ge gamu. Kino kiba kitegeeza n'endabayo ey'ebintu egenda kubeera mu mayengo ge gamu. Mu ngeri eno w'onaakikola omwagalwa, kijja kukuyamba okusobola okubeera ng'ogejjamu, era osobole okubeera nga obuuza Ekyo kye wayitamu oba etterekero eryo lye wayitamu, kiki amayengo ago ge geetaaga okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya ku go? Era kirabo ki ekitudde mu mayengo ago osobole okubeera nga ogakozesa nga ekirabo oba eky'omuwendo? Weebuuza ekibuuzo, kiki kye nayiga mu ekyo kye nayitamu emabega? Era kiki ky'osobola okubeera ng'owambaatira era ng'oyambala bunyama okuva mu ebyo ebyava mu ebyo bye wayitamu emabega? Era bintu ki ebitudde mu kwagala ebinaakuyamba okusobola okubeera ng'obuyambala bunyama mu ebyo bye wayitamu ku lw'olugendo lwo ng'omwoyo? Era osobola okwebuuza ekibuuzo kino nate ekirala wammanga. Waliwo ekintu kyonna kye neetaaga okubeera nga nfuna nga nkitegeerako ku ebyo byonna ebinkwatidde mu mayengo ge gamu, mu ngeri eno nsobole okubeera nga mbiyuza bulere, bisobole okubeera nga biva mu bulamu bwange? W'owulira nga weetegese omwagalwa, w'owulira nga ofunye kyonna kye weetaaga okusobola okubeera nga owejjamu, tukoowoole abaagalwa, tukoowoole ffe abatuuze abasengendo ez'obwaddungu oba abaluŋŋamya bammwe, bajje basale, bayuze bulere, era bajjewo enkwaso zonna z'obadde nazo n'amayengo ge gamu mu ngeri yonna gy'oyagala. Oba basobola n'okusaanuula ebyo ebibeera bikyakukwatidde mu ndowooza ze zimu, mu bijjukizo bye bimu. Mu ngeri eno baggalewo amayengo ago, bagateeke mu tterekero yo ey'ebijjukizo. Omwagalwa, w'owulira nga tosobola kubeera ng'okola ekintu kino, nga tosobola kubeera nga wejjamu ebyo byonna ebikukwatidde mu birowoozo eby'amayengo ago ag'ebyemabega bye wayitamu eby'obulumi, kye weetaaga omwagala kwe kutuula okkakkane, okakkane mu mayengo ge gamu, gakkirize, gateekeko essira paka we ganaakuvaako, paka we ganaasaanuuka gakuveemu. Ebiseera ebimu omwagalwa, amayengo agamu oba amaanyi agamu geetaagisa okubeera nga geetaaga kutegeeraako n'oggawa n'okutegeera nti weegali mu bulamu bwo. Buli w'ogateekako omuziizo oba buli w'ogateekako essira gabeera gasaanuuka. We gabeera nga geetaagisa ogalabe, galabe. We gabeera nga geetaagisa ofuna okutegeera n'okumanya, gategeere mu ngeri eno omale ogejjemu. Omwagalwa, buli w'okkiriza okubeera nga wejjamu ebyo ebirowoozo ebikuleetera obulumi eby'emabega ebitakyakuweereza, ate ebikuteeka mu mbeera ey'okutonda mu mayengo ge gamu, kiba kitegeeza nti ojja kubeera nga weefudde ow'eddembe. Era n'ebijjukizo ebyo ebiva mu nzikiriza ezo ze baakuwandiisibwamu ne zibeera nga zikuwa engeri gy'olabamu ebintu, nabyo byetaagisa okubeera nga wejjamu omwagalwa. Mu ngeri eno ojja kwesanga nga entegeeraayo ezuukuse era etandika okubeera nga ekulaakulana, era otandika okubeera nga obeera bumu wamu n'emyaliriro emiggya nga tokozesezza maanyi mangi. Ojja kwesanga nga weetambulira ojja kwesanga nga otambulira mu budde obwa buliwo Era onyumirwe buli kadde ak'obulamu bwo. Omwagalwa, manya ffe abatuuze abasengendo ez'Obwaddungu tuli wano okusobola okubeera nga tukuwanirira. Tukwebaza era tukwagala nnyo. Yeffe abatuuze abasengendo ez'Obwaddungu abamanyikiddwa nga the Actorians. Weewaawo, practice egenda kubeera bweti. Yogera n'ekiruubirirwa nga nnungamizibwa omwoyo wange. Sirika. Ng'omaze okusirikako, teebereza embeera yonna eyajja mu bulamu bwo nga olaba ekuleetera obusungu oba olaba nga ekuleetera embeera ey'okubeera nga weekyawa. Katugambe nti nno bannyinaze oba bakatonda abali olwaleero mu lugoye olwa ekikyala nga bakukwatako ng'okyali mwana muto. Katugambe nti nga baakukaka. Teebereza embeera eyo nga ogiraba eriŋŋanga akasuwa. Ku kasuwa awo olaba nga waliwo oluwuzi nga luva ku kasuwa ako lujja ku mubiri gwo. Bw'obeera ng'olina embeera endala nayo ekuleetera embeera ey'okubeera nga weekyawa n'okutandika okubeera nga oyogera oba okukuleetera okugamba nti wakyawa abantu, kubanga buli w'okyawa abantu kiba kitegeeza nti naawe obeera weekyaye, kubanga atudde mu bali y'emu ye ggwe, ge mayongo ge gamu. Embeera ezo bwe zityo ziteeke mu busuwa obw'enjawulo. Mu kuziteeka mu busuwa obw'enjawulo, laba nga ziyina obuguwa obukukwatiddeko. Ng'omaze okuteebereza ng'okozesa ebirowoozo byo, koowoola abatuuze abasengendo ez'Obwaddungu obagambe, baganda bange, bajjajjange, mu biti byammwe eby'enjawulo, nsaba mujje munnyambeko okusobola okubeera nga munziggyako ebyo byonna ebikyankwatidde, ebirowoozo n'amatereko gonna agakyankwatidde mu nsi eya wansi. Era munnyambe musobole okubeera nga mubiteeka mu tterekero lyange. Wano we nteereddemu n'abaluŋŋamya bange n'omwoyo wange omutukuvu, mwenna we mukolera awamu, munkwatizeeko musobole okubeera nga neggyamu ebyo byonna ebitampeereza, nsobole okubeera nga mpewuka nzire mu myaliriro egya waggulu egyenze nkolerera akaseera konna. Ng'obumaze, sirikiriramuko olabe nga bakutula ebyo byonna by'oba ebibeera bikwatidde mu nsi oba ebirowoozo ebyo ebikufuula okubeera nga otondera mu mayengo ge gamu. Osobola okuteebereza nga olaba bakutulakutula obuki obuguwa obwo. Then w'omala va mu kusirika okomewo mu mubiri gwo oba otunule nga bw'oyagala. Then ebisigadde engeri w'oba okoze ekiruubirirwa, omwoyo wo omutukuvu abeera agenda kubeera nga abikolako. Weewaawo, atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.